Dennis Galabuzi Sozi, yinginiye yakuguka mu kunoonya ebyobugagga eby'omuttaka. Obukugu buno yabufunira ku University e Makerere. Galabuzi yeyameze yali omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Gilbert baali baseka Bukenya okukiikirira abantu b'e Busiro North mu Paalamenti. Eggwanga lyonna lyali bibinzi. So I think they also had Nyiragama. Tebajja tufuula Basiro. Manyi mu nnono zaffe ng'Abaganda. Tetwandiyagadde nnyo okwogera ku bantu bakulu naye nga abantu ba Busiro bo baasalawo oba basalirawo ndoza minzaani gye baamuteekako byakola oba byataakola bo ne basalawo nze nange najja nga nange mpaayo pulogulaamu gyenjagala okukola ki gyenjagala okuddukanya. Ono agamba nti kitaawe Asafu Sozi yali omu ku balwanyi e Masuulita abaleeta gavumenti ya Pulezidenti Museveni mu buyinza. Kinajjukirwa nti Bukenya yeesimbawo ku lulwe oluvannyuma lw'okwabulira omukago gwa TDA n'akomawo ku mugendo gwa NRM gwe yali avumirira okubeera n'abaana n'ebyana. Katula nti mulimu abaana n'ebyana n'ekiwoloka kye bandiwandekedde nakyo ne bakitwala. Omu ku balondoola ebyobufuzi era nga musomesa Kasozi Makerere, Dr. Sabiti Makara agamba nti Bukenya tasaana kuddamu kweyita mahogany kubanga omuti baagutemye. It means when mahogany becomes number 3, he's no longer muvule, he's no longer mahogany. I think he's becoming a small tree. Nino mbi wa mahogo. Nenga matafazali kangenendo wa mahogo. Nsigale no ono akube chinja. Njira mukolachi. Tugezeza kwa kutukiza Bukenya. Nga masimu gwonna tegaliko. Iraba yambi batwegezeza ntayagala kwogera na bannamawulire. Ngagamba nti asirise teyejjusa. Tewali yambadde ssente. Kino nkyesaliddewo nzekka tewali yambadde ki? Mane. Kuba mane I have. Bigamba ng'ekikonge nga Professor Bukenya. N'atabeera nawadde namba yakubiri n'abeera namba yokusatu. Ekyo kikulaga nti kwegamba abantu balinamu akantu ako kugamba nti abo baalya bakuse bo bagende kaka tutandike n'abapya. Nze ssaawa eno ng'omaze okutuuka ku bukulembeze oba obuwanguzi obwo olina okujjukira nti nno abantu kakati b'olina okukolera. Anti ayampadde akalulu n'atampadde kalulu olina okukola ki? Olina omukolera. Galabuzi atubuulidde obukodyo bwe yakozesezza okuwangula Bukenya n'abalonzi be baamulabyemu. Bukulembeze bwa kuweereza. Nze njagala kuweereza. Nagenda ne ntunuulira omukulembeze yenna wabanga ayingira obukulembeze alina okusooka n'atunuulira ebisoomooza abantu baagenda okukulembera. Ebintu ebisinga okusoomooza omuntu wa bulijjo mu Busiro North n'okutwaliza awamu eggwanga bwavu. Galabuzi agamba nti mu kukiikirira abantu b'e Busiro mu Paalamenti, essira agenda kulissa ku ssaawa ebibiina eby'obwegassi okusobola okukulaakulanya abantu n'okubajja mu bwavu. So twagenda ne tukitunulamu nga tulaba omukutu gwokka gwe tuyinza okuyitamu oba omuwangu okuyitamu gwe omukutu gw'obwegassi. Era eŋŋombo yange yali bulungi nnyo ku kipande kyange ngamba okusosowaza enkola y'obwegassi. Dr. Makala agamba nti okuwangula Bukenya Kahindo Tafire Jim Muhwezi Christmas Kionga kirina obubaka eri Pulezidenti Museveni. Ndowooza yandiyizeemu eky'okugamba nti afune abantu abato be babeera nga badusa emirimu basobole kutwala empeereza ya gavumenti etuuke mu bantu. Ekyokubiri ndowooza oba Pulezidenti Museveni naye yandowoozeza nnyo n'agamba kakati bannange bava mu lwokaano oba nange nandirowoozeza ninda bantu oba n'afunayo anansikira. Galabuzi yawangula n'obululu 1,16,000 n'addirirwa Dawudi Mukiibi n'obululu 6 ye Profesa Bukenya n'akwebera n'obululu 15. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.